Atulaba ku CBS FM Digital tukwaniriza nnyo. Tukwebaza okutugoberera bulijjo, weebale nnyo, weebalire ddala. Tuli ku www.cbsfm.ug ate n'obuto bwaffe kati bw'otulabira baguyita CBS FM UG official channel. N'emikutu gyaffe gyonna egy'omutimbagano. Weebale nnyo, weebalire ddala. Nze Kamulegeya Kireewo Kiwanuka. Mu nteekateeka eno mu mboozi ey'enjawulo tuli n'omubaka wa Butambala ate era nga ye ssentebe wa Kabondo bakababaka abava mu Uganda Hon Hon Muwanga Kivumbi. Bwe ngenda okusaba akubuuzeeko ate tukomewo nkwanjulire. Ambaniriza nnyo n'abali ku mukutu abaami n'abazaana ba Ssaabasajja Kabaka bannayuganda mwenna okutwalira awamu tubaniriza Mukama mulungi era amutumbuse. Amin. Ensonga watulaba ogimanyi bulungi embeera eriwo ennaku zino y'emmwanyi. Tetulina ne hashtag mmwanyi terimba. Emmwanyi eno ekutte nnyo akati ensangi zino olw'ebyo biwulirwa ebbago ennongoosereza oba bbago lya tteeka ery'okuggyawo ekitongole ekirabirira omutindo gw'emmwanyi ekya UCDA oba Uganda Coffee Development Authority nga gavumenti egamba nti ekitongole kino byebimu ku bitongole ebinyuunyuuta eggwanika ly'eggwanga. Ababaka bano n'abalala kye bagaana. Honorable tutandikira. Lwaki akaleega bica k'amaanyi ku nsonga eno? Akaleega bica k'amaanyi kubanga emmwanyi nakazadde maama w'abantu naye etuuse okutwalibwa mu gavumenti edibagibwe ng'ebirime byonna ebirala bye balina mu minisitule ebyo babikoze. Minisitule y'ebyobulimi ye minisitule gye bayita Ministry of Agriculture, Fisheries and Animal Husbandry. So ye ministry esinga okuba ng'eyina ebirime bingi. Naye obuzibu bwaffe tulina ng'eggwanga ye ministry tasobola kukubulira nti waliwo ekirime n'ekimu kyetaddeko amaanyi n'ekyagazisa bannayuganda n'ekiteekako omutindo n'ekituusa katale k'ensi yonna. Ng'emmwanyi of course nzoga nti yo historically baali baginywa naye ensi ekyuse tuginywa nga kaawa. No banaga tebanywa nnyo kaawa wa mmwanyi by the way. Osanga n'amaka agalima emmwanyi nga tebamunywa nga bo banywaki banywa majaani. Kyangu nnyo actually ge mangi bajjayo majaani si kakaawa. So ministry emmwanyi zaffe tuzitunda bweru kufunamu kasente. Kati ministry eno ey'obulimi terina busobozi butunda mmwanyi era tenafuna ebbaluwa gye bayita accreditation stamp nti esobola okulabirira ne bagissamu n'obwesige nti beekubako stamp yayo bweti omunywi w'emmwanyi mu nsi yonna agamba bugambi nti eyo emmwanyi kiwedde tunywe bunywi kati ekyo UCDA yekiina. N'olwekyo ate ng'emmwanyi eno lwaki kati eriko kalumanywera abantu abalima emmwanyi nga bali mu bizinesi y'emmwanyi bali obukadde 12 n'ekitundu. Bw'obwawula ku bukadde 45 batulaze bukadde 12 buli mu bizinesi ya mmwanyi we basibidde olukoba olukoba ye maama yaabwe bwe bulamu bwabwe bwonna. Ne bamuseveni bano bolaba batunyigiriza mmwanyi ze zaabaweerera bano bolaba bajjawo UCDA actually bo abo mmwanyi simata nedda ate bo okumanya Katonda yabakola baafuna nnyo mu mmwanyi batandika baweerera nga bali mu aya nga babawaayo n'akasente nga babeera n'akasente ku ssomero nga kamwanyi kati oyo yennyini mmwanyi ye yamutuusa awo wakola ki waali. N'olwekyo ng'oggyeko ekyo olwaleero nga tetu emmwanyi eggwanga lyatunze emmwanyi
nerifuna emmwanyi obuwumbi $1.4 billion mumwanyi yokka. Awo wenjagala okuva kakati gutegeeza nti ze trillioni za Uganda ezo 5 ezeyongedde mu ggwanga, naye ekirungi ky'emmwanyi okwawukana n'ebirime ebirala zino ziri ku mulimu. Era mu byalo waliyo kati emmotoka ze bayita mmwanyi z'abala batandise ozivuga, abantu banyumirwa obulamu. waliyo ennyumba ze bazimba empya zimwanyi z'abala, abaana bali mu masomero ate bazita kati mmwanyi tekola ki terimba. Balina sola mmwanyi terimba, balina amabaati bazimbye ku bulooka etali ya ttafaali mu mmwanyi. Butukako mu masomero mu byalo bahedimaster akamwenyumwenyu kabatta kubanga buli muzadde yazze n'akola ki n'asasula sente weki weeri. Amazima fe abali mu byalo eyo twalako kamera y'ebukomansimbi wawa erwengo ojja ebutambala ewaffe ensi ekyuse wamwanyi. Era emmwanyi tuvudde ku million bag nga 234 kati tuli mu million bag 8 n'okusobamu. Mu myaka 5 singa tunaba tufunye million bag 20 ebbeeyi nebeeba ekakkanyeeko tujja kuba tugenda kufuna $3 billion buli mwaka. Kitegeeza bwe trillioni 10 nga n'emu buli mwaka. Kati 10 n'emu buli mwaka bw'onoozesa mu bantu baffe bamutonya ntuuyo nkutegeeza abantu bamaze okutuuka mu kugaggawala. Nolwekyo bali ku luguudo baseeyeeya bagenda ku mu bugagga gavumenti gyevudde nekawaŋŋamula kyate ekitongole ekibawaniridde nekikuuma omutunda mbu kyekinyuunyunta. Kanti kankubulire nga mwafunye trillioni 5 okuwa biliyoni 44 ekitongole kibalabirira omuwendo mufiirwaki? Tewali n'akatono. Ate si kyekyo kyokka, ekyo kyonna ekitongole kyasobodde okukolekitinga gye bayita NTR omusolo oguyingira mu kitavu kyataddemu obukadde kyataddemu biliyoni 88. N'olwekyo kyataddemu nnyingi okusinga ze twakiwadde okukola ki okukozesa. So tewali nsonga yonna lwaki ekyo ebonero kyekifaanana nga birala bye baagala kujjawo kotoni simanya ddayale simanya biki ebyo byonna eno ate ripooti ya agriculture bwetyo bwe yagambye. N'olwekyo emmwanyi eno etuuse wano tugamba nti Museveni ebirala bikulemye, kino kitandise okukola ki okulaga bekiba kiswa kirina amaaso sima busimi nvubo ekimudde sima busimi ki nvubo ufune sente eggwanga libeere bubwezi ate tokisaamu ekiswa kyenyini tokisaamu faladan kutta namunswa kakati ono ali ku kiswa ali kukutta faladine ate namunswa nakyo kifuuka ekiki ekifulukwa ng'ebirala bwe bikola ki bwe biri. Nokyo tumugamba nti nedda kino si kyetusaanidde okukola era si kituufu. Kati ensi zonna ezirimu emmwanyi teri nsi erima mmwanyi nga beba ezirima n'okuzitunda n'okuzirabirira. Njaga pulezidenti ategeere n'abatuuliriza UCDA terina samba za mmwanyi, UCDA terina nasale, UCDA terina byuma, UCDA ensualinga ekigambo terina na biroole, UCDA ekintu kyayo quality assurance and regulatory mandate. Kulaba nti emmwanyi gwe gy'otambuza gy'olimye nasale bediyo olwaniko lwo buli kimu terudibage mutindo gwaki gwa mmwanyi kubanga sente terina bungi bwa mmwanyi. Sente ziri ku quality yaki emmwanyi. Kyova tulina grade 1 grade 2 zirimu grade screen 1 screen 2 so kakutakamu kati akakutakamu sente zaayo ki ndala gyobuza abazirimu abasajja be Masaka eyo. Kati UCDA kwe kwenshualinga nti emmwanyi yaffe gye tufulumya yeeyo omutindo gwegwo buli kaseera lubeerera. Kati gye tugitunda buli omu agambe nti
bengenda nga njagala mwanye ya Uganda jesoko okujjawo bendabe ya Uganda kiba kikoze eki ffe tusinze mwanye singa aroma eddekende abalala balina emmwanyi embi eyaffe bagigula bateeke mu yaabwe bagattamu bafune eddekende neyaffe eringa bolaba sukaali mu caayi eyaffe gye batabula mu mmwanyi endala neteekamu ki eddekende kisa special coffee very good coffee olwa Katonda embeera gyetukola ki gyatuwa kya bugagga kya nsibo kakati Honorable Lindako awo wennyini wenjagala okubuuliza lwaki ensonga eno eringa etunuuliddwa nti mu opposition mwe mulaba ekituufu kino kasoke mmalize kiri kati ensi zonna Ethiopia zirina restaurant Ethiopia ne Kenya bagezaako okwefuula abolugezigezi ne baagala okugyawo ebitongole bino myaka 3 emmwanyi zaabwe zaali zigudde kati baddayo gye twava kati ffe lwaki kwegamba tusaana okutunuulira Kenya ne Ethiopia ng'ekyokuyiga tuziggyeko ekyokuyiga practices ebikolwa ebirungi emitindo emirungi ebyokulabirako ebirungi abalala bazikola batya teri azikola nga ffe tuzikola ki tetubikola n'olwekyo emmwanyi tetwagala kukola nsobi zezimu abasiraamu tugamba omusota bwe gukulumira mu kituli kyekimu toddamu kukwatamu gukulumirayo ogwokusatu oba ofudde oli muki mukafi nolwekyo President Museveni egamba erinze ku bintu bingi nebigaana ebikajjo obulimaawa vanira by the way minisita y'ebyobulimi gye basinze okuyisaamu ebintu ebitakoze abantu balimako ku bubombo ne balima vanira ne balima obusaani ne babalimisa emicungwa giri eyo sizoni netera okukola ogisangawo yo nga givundidde muki mu nnimiro ne emmwanyi evuddeyo netuwa kino kyetukola ki kyetuyina nolwekyo ekikoze obulungi obutalabika omuzungu agamba nti what isn't broken don't fix ne bakochi b'omupiira baga nti tiimu bweba ewangula tokyusakyusa kubanga ekola ezajja bulungi omusandi akutebedde goolo 5 mu mupiira ne baba akoye muleke mutwabatiisa tetulabawo logiki yonna na mutima mulungi kino ate nga nnatenza agamba nti yalese kugatta bitongole byonna si kituufu waliwo ebitongole byetagenda gatta URA esigaddewo n'amagye gennyini Museveni tanajjayo SFC amagye gali mu units nnyingi lwaki tyandiga nti kino ekintongole nange kanzijenga wali IGG wali ate nateeka anti corruption unit investments authority ate waliyo ne unit abantu ekibuzo kirabuuza kati kyawandikako nti lwaki si ku birime ebirala lwaki emmwanyi waliwo ekirime Mr President ekituwa sente emmwanyi zikituwa gw'oli mulaalo kimanyi nti enteekuwa amata tulwa ebiwata n'omwana omugezi asinga mu ssomero nga wamuzaala gwesooka okuweereza fiizi kyova olaba omu oga nti gwe kangende nkusasulire Harvard ono gagende wano ayiga ekyalaani bonna oba obazaala Katonda bwatyo bwe yatonda ensi tebisobola kwenkata naawe mu kiraalo kyolinamu ente zoyita ez'olulyo nti eyo neeyo zenzinakazadde genda mu kiraalo kyo tozimanyi tezikoonwako ne beerwala ne baga nti eyo eyalwadde ofuba nnyo newone so kyabutonde tekintu kyosinga okufunamu kyoba osinga okuteekako essira kati guno omulimu gwanjawulo tewetaaga kuba profesa okumanya nti emmwanyi si yemu nabulimaawo nti emmwanyi si yemu ne vanira nti emmwanyi si yemu ne cotton nti emmwanyi si yemu ne tobacco n'olwekyo yanjawulo this difference erimu era nawe kyovudde olaba ebirala tebyabaddeko kalumanywera olwaki biriko kalumanywera nti kino kyanjawulo kati tewetaaga kubanga nga wasoma nnyo okumanya nti ekintu ekyakuwadde trillioni 5 kyawukana ekyakuwadde trillioni 5 kyawukana nekyakuwadde $2 million
nekyo kyatunze President yagambye nti mwabali ku ludda luno abalwanirira ekitongole kino okusigalawo nti mulabika mulina abawa ssente ebweru ababavujjirira ebyo buli kaseera bagira bati Bobi Wine simanya babisiyaga ye buli atakanya naye alowooza waliwo amuvujjirira kubanga ye abakanya nabo agula bagule. So that is an expression of inner guilt. Kiri mu ye kunyonyola nti ye muswava yalowooza nti bambi engeri gyasasulira abakadeideyi ku social media ku buli kimu avaayo gyakola ki gyali ye tamanyangako nti abantu abamulwanira mu nsiko yabawaaki abantu abalwala ne batta yabasasula ki yali aguliridde bagulirire nobote naye bye yamugamba. So eyo layini nkadde nawe yaddiba ebitoto abaana b'ennaku bagamba ebitonyomya ezo mboozi nkadde za president tibabagulya bugulizi buli anavaayo n'ayogera nti oyo abazungu bamu kati muzungu ki yatuguze ku ddiiru ki. So really ebyo tebikola ki tebikola kyovula na bino ebyamawanga yavudde n'agamba abo bali ku mawanga nedda emmwanyi si regional crop si ya Buganda eri wonna kitegedde waliwo n'emmwanyi zitalimu mu Buganda Arabica coffee ali side eyo mu mountain eyo bukiswano tali nawo kati ate twogerera emmwanyi Mwankole yagenze Mwacholi yagenze Muwa yagenze West Nile yagenze it is now a national crop. Era kyandibadde ekirime kye tuteekamu amaanyi tukiteeke ne ku bendera yaffe nga tetundaba kutunulira kintu kirala nti Uganda mwanyi tetulina kye tufiirwa ng'ekyo tukikoze tukikoze at all. N'olwekyo president naye newe okaddiwa oluusi wabaawo ebikuyitako kyosobola mmonyiza ndowooza ye bwatyo babitegeera. So emmwanyi si yaggwanga olaba naffe Buganda Parliamentary Caucus nze ndi chairman w'ababaka abava mu Buganda siri chairman w'Abaganda mu Parliament kubanga nyina kati Sylvia neyebale Muganda Lwakojo Muganda Museveni ono Muganda nyono owene kundi amongole nyongole Muganda wena Kaseke n'olwekyo kokasi yaffe tusobola nagiteeka muko galubindi y'Abaganda. We are above tribe. Ffe tuli a nation. Ffe tuli ggwanga. N'obwakabaka bwa Buganda si kati olwaleero bwakabaka bwa Baganda. Bwakabaka bwa Buganda. Abantu bonna abali mu Buganda baami n'abazaana ba Ssaabasajja ki kabaka. Naye naabo abatutunulira ng'amawanga nabo tubatunuzeemu eggwa tutunule eggwe. Ate President Museveni n'akagamba abantu ali bwembadde titosobola kumuleetera wadde mwasajjute mu mboozi y'okwogera y'obutali busosoze bwaki bw'amawanga tebamusasula tafunawo wadde akatebe akamwasajjute wadde kasituulu ak'enkoma ak'olubaawo bati bakamuwa because ye president yekka alina mukyala we nga minisita alina mutabani we nga yakulira amagye alina muganda we nga naye alinga president omuto alina bakoddomi beeru aboogo ono yalinga yatonejjeno ono omulala kati era yali mu bino ebyemmwanyi n'olwekyo alina baganda be basima golodi bebawulira batoyota basudo be bali mu birombe bya zaabu be basima kutegedde president katugende yagamba nti abaganda kuba abaganda bamulinako akantu baga nti tatulinaako nge ngendere tutunule population yalaze tufe tusinga obungi mu Uganda abava mu Buganda naye katutunuulire ebyavuddemu. Vice President Yoweri Kaguta Museveni president omumyuka ye Jessica Alupo speaker w'eggwanga Anita Amolo amumyuka ye Tayebwa omulamuzi yani Ssaabalamuzi ye Winnie Dolo Buteera iziti Buteera ye mumyuka waki wa Ssaabalamuzi speaker aba prime minister oyina bana oyina Nabbanja Munyoro Kadaga Musoga Moses Ali Mukakwa wa West Nile Nakadama. So sibo bano bakolera ki kwebyo byonna byonna nga tulabako n'omu wadde gwewaayo oba prime minister obwokutaano so netutuuka gwe seba atasasula katugendeko tunuulire mu majeego
bwatasosola adumira amajego ye Muhoozi Kainerugaba, adumira polisi ya basi byakagagaba, adumira abamakomera ye Dr. Byabasaija. Aha. Tugendeko kwanya akulira court martial. Genda kwanya Sabiti yani. Freeman. Oba Sabiti yani. So abo bono gendo patunulira sewo. Ngabo genda kasoza akamu ewantu. Osobola bayita bonna n'obakoola ne baatula. Era bosobola okutuuza abadumizi ab'amagye babatuuza kati tayogera na Luzungu, tayogera na Luganda wadde Oluswayiri. Baba batuuzizza bangu nnyo okwogera okutegeera okozesezza olulimi luki. Kakati gwe Pulezidenti Museveni mu mboozi y'obutasosola amawanga gwe ekyo ku kyoto tosembera. Kubanga gwe amawanga ye caayi, ye lanchi, ye ddina gy'oliko. N'olwekyo ebyo tuveeko. Kyovula Anita be yayogedde yabadde mandwa ekola ki yabadde mukongozi ayogererwako emmandwa yabadde yiyo gwe wadde nti abaganda abo ebyo gwe wabitunuulidde katukakasa kiri ne mu biwandiiko bye byokoze eki byowandiise. So era tugenda kuddamu tumuweereza olukangaga baze tetugenda kukuleka. Olwaleero ngenda ne bannange kutunula mu bbago kiwandiko tugenda kuddamu bino by'oyogera line ku line. Tugenda ogamba abantu nti ab'amagye mu wealth creation batumbula emmwanyi. Lwaki tebatumbula bulimaawo? Lwaki tebatumbula bijanjaalo? Lwaki tebatumbula kasoya ne vanilla ne kokowa macadamia wabawo lwaki emmwanyi? Ensonga ezisinga zayogerako omukulu ozo teziriiko pata olujjo okoonako obukonyi nezigwere teziriko pata. Talinawo nnyo kyatugamba. N'olwekyo naffe tulabagulya omutima. Kyovula baffe tugamba Speaker wa Parliament yamenye buli kalombolombo. Atudde mu ntebe eyo kakola ki? Kayinokola. Oteeka obutalaga ludda. Yalulaze. Oteeka okuteeka gye bayita leadership code of conduct. Tusobola kwawula yawula maki mu mawanga. Yagawuddemu ng'ali mu ntebe enjooyoote ey'obwa Speaker wa Parliament. Tumusaba ekitono apology. Nesenga abadde mu nsi ndala. Wandibadde musaba ekisinga kaabo. Tebakikusaba na kikusaba. Oba okiwulira buli. Wakasoboza bukuba ku mutima gwe n'oweta lwaggulu todda. N'oweta lwaggulu todda. Naye olw'okuba tuli wano. Tuli wano. Igenda kuba jihadi. Okumugamba ssebu kutwetondera. Ebyo kuno byonna byatugambye nti artificial intelligence. Mu nsi eno ey'abantu. Akatambi k'omukulu mwakakuttemu. Akatambi kale batugireyo akaabwe yaka Parliament. Akali origin. Akali origin. Tetuba twatukuttemu. Nonoojonjoga nti kano wakakuttemu. Mwe muleete bassebo aka Parliament konna. Lwaki mwakagyeyo ku YouTube? Bakagyeyo. Oba kabadde katuufu lwaki aka YouTube mwakagyeyo? Lwaki aka UBC nako mwakagyeyo? Aka session eyo. Bali nduza bali mu kubuku. So really emboozi yaabwe teriko kisiikirize webasobola kwekweka ebintu ebimu tosobola kupalapalanya. Nze siba ngamba abantu naddala abakola gye bayita PR ab'amawulire mulimu ebintu ebimu tunga tusobola kukola ki kupalapalanya. Kino kyakwokyeza Katonda yayise kuggwe n'atubuulira endowooza yammwe neyakubawa tugamba babe twatuffe tuli bantu abanoonya okukwatagana naddala ku nsonga z'ebyenfuna. Tuyinza okwawukana mu byobufuzi naye obwavu tebumanyi political party. Fenna butuzingira wamu. Fenna tugenda mu grocery yemu, tugenda mu katale kekamu. Fenna tulina basisita baffe tugambe baba Parliament abaze nga fizi zaganye. N'olwekyo ebyenfuna biri waki bitukwatirako wamu. Kyovula bekiteeso kino bwe kyajja kumachanga tugenda kusaawa nya ku ssaawa 3 twasaba Speaker atusisinkana atutegeere tulemena kutuuka wali nga tusika omuki nkulega bica kubanga obugunjufu ffe bwe tuvaamu kitegeeza kukwatagana
kuwuliziganya mu butakkaanya ensi etambulira ebyobufuzi by the way batamanyi the rock bed of politics butakkaanya balina okubaawo yes senga wabawo okukkaanya tewaba byabufuzi kati ebyobufuzi bitegeeza naye ebyobufuzi ebirungi muva n'enkola gye mukkaanyamu naddala ku bintu ensonga ezibagazisa awamu kati emmwanyi temanikala abenarem bagirima aba UPC bagirima abatayina abasiraamu abasamize bonna balima ki emmwanyi n'olwekyo twagamba sipiika katukusinkana otutegeere tutuke wali ng'oba oli awo tulina bye tukoze era bye twamunnyonnyola n'amatira naga nti nze mbitegedde nina ensonga anange nze pulezidenti yalemeddeko nagamba kamukubire nga tutuddawo ffenna nakubira president essimu awo nakubira president essimu namukwata namugamba bano bali wano ensonga yaabwe tegerekeka erimu eggumba erimu ki n'olwekyo ensonga eno twabadde tugikyusizaamu baagalawo consensus president simanyi oba ti amatira sipiika byali amunnyonnyola mu mbezo naga nti naye wano abakulira waali n'agikuwa nampa essimu kakati nga ku bibiri onaga nti ku ssaawa ekyokusooka nze nga chairman wa caucus mu lukiiko omusiriimu nabanoopu bokka mwalimu ne bamigatta ab'NRM ng'abamigatta ab'NRM baagala era baayawukana ku ndowooza y'ekibiina kyabwe kati nga bwetakwate kunnyonnyola nsonga yaabwe pulezidenti bajja kugamba munange ate ffe tunayawukana tutya nekyakola ki nekyagamba kati nga kinkakatako mukwanyoge bakuwa obukulembeze nanyini mufuga okwate bakola ki wawunya ne bagamba era neyasookera mu kuyomba kumpita mu tujju kugamba atumbuzaabuza abantu bino nsiga obukyayi biki nti era bbanga lyonna mpangaliddemu ebyo nayomba nnyo okumala eddakiika 3 nemusirikirira benamani nga nti nemukulu nkuwulidde naye nze kasooke kutolere ku salaamu nemutolera ku salaamu awo ndinaga by the way mbadde ntunula bubi kati nteredde mu kiseera ekyo nange nemufuna mu kakona nemusomera hadisi yaffe nemugamba ensonga zaffe biki byeffe tugamba bwe tuti emmwanyi zino tugikwatako naga bimogera neffe naleeta embozi yawe esekule nemugamba byonna tubimanyi n'ekitongole kyo tekineetegekategeka ng'olwo wasigaddewo ensonga bbiri ku mmeeza kyoke ffe tugamba nti emmwanyi UCDA tevaawo n'akamu nemmwe mugamba scenario B nti emmwanyi etteeka tuliyise ligende mu nkola mu myaka 3 nitumuga nti naye etteeka lyogamba mu nkola muliyise mulitereke ligende mu nkola mu myaka 3 kubanga ng'olwakkiriza nti ekitongole tekirina busobozi kukola ku nsonga za mmwanyi mbagirawo yaffe tumugamba nedda kyoba okola etteeka lireke emyaka 3 gwegenda otegeka ekitongole kyo bekinaggwa ente ebanudde erabika ezaala nkya esirulirwa erabika ffenna nga tulaba omala oleeta etteeka gamba naye bino byonna bimugamba accreditation biki abakozi bonna mbalabe era baabano tunaba balalu obutakola ki kiraba ekyo nemuga nti ffe tetusobola kubeera titukwata omukazi embeerera netumutwala mu Labour Ward kyobaolonyawo ate nga tumuga nti mu myaka emyezi 3 ojja kuzaala era mumututte continental nga naye kyali virgin netumugamba n'olwekyo don't dissolve you kubanga ffe tumanyi biri ebyali e Kenya ne Ethiopia nti bagenda kulemwa nga bwe balemwa because nebyagamba nti agenda kutwala obuvunaanyizibwa n'abakozi baabyo emisaala gy'obajjako eno mirala obatwala ku misaala emitono for example agenda okubanga yakulira emmwanyi agenda kuba commissioner for coffee at the rank of commissioner ne director bakijjeewo mu civil service commissioner senga yanesanga nga si wa science bagenda kuba bamusasula kakadde kamu mu emitwalo 64 nga tebanajjako omusolo bwe bajjako omusolo ajja kuba afuna kakadde kamu n'emitwalo nga 38 awo kati mbuulira ng'oyo ye commissioner
akera okutula mu office akeberera business ya $5 buli mwaka yo yagenda oyo tebamuyisemu eggaali tafuna yakadda kaganti abayikanveeko ku desk kuno ngende njiribe nende ku school fees zaki z'abaana bano abakozi bano abanakola ku mutindo wansi nga bagenda ku mitwalo 80 okay naganti omanyi abo ba science niyo aba science era maximum $10,000 eno babadde bafuna 2-3 so nga tetufiirwa ngaetera tufunamu nensiba ngamba kati gwenza okukutta emizindaalo wano nege bayinza okuba gwe basinga okuwa ssente wano tetumulaba nakumulabako mu tv ng'osanga yinginiya emabega eyo ali mu byuma tekiniko nga bamusasula buki buwanana naye nga gwe omusajja tuge tulaba alepuka wano ku gundi wano simanya ku mukutu wano because si gwe muki si gwe mukulu so ensi bwetyo buli woteeri asinga okufunamu ssente chef ayinza okusinga manager sente so ensi bwe zitambula good economics tekitegeeza equality no okuddukanya business olaba n'omusambi w'omupiira kamugambe tiimu y'omupiira tiimu eyina kati Mbappe ow'omupiira tebamusasula ze zimu ne manager asinga ne manager okufuna sente okay banji kati weba oyagala Haaland ono wa Man City asinza Guardiola okumusasula sente ki kati onzaga nti ate omusambi osinga otya coach so ebyenfuna Mr President eyo byavaayo byali mu socialism eyo nawe wabivaako wasobola okuba nga waliwo embeera nti president teyafunye kuwabulwa kutuufu ku nsonga eno mukulu akimanyi emmwanyi ajagala kugigaba wano ku simu yange kankulageko ebitongole ebiwerako byamaze edda ebitongole ebiwerako byamaze edda okufuna bitongole bino wammanga byamaze edda okufuna endagaano okutunda emmwanyi ebweru waliwo ebitongole byayiseewa babiyisiza dda waliwo ekitongole ekyalwaboogo bamala ddala okiwa ssente $3.8 okuderivalinga industrial coffee park industrial coffee park erwa Shamaire yene gyenalabye ntiwalabye omwambadde oli adde agamba omumwanyi gwonna gugenda omumwanyi gwonna eyo factory eyo bagiwa nti yegena okusuubula emmwanyi zonna era bagiteekamu dda obuwumbi 36 naye yagala obuwumbi 100 gavumenti already yakola dda endagaano ey'okuguza emmwanyi zaffe zonna ne kampani gye bayita Vinci Coffee Company Limited eya Pineti okubanga ejja okutwala emmwanyi okutuusa omwaka gwa 2032 nga yokka Vinci gavumenti yamaze dda okukola bwe yali China now currently gavumenti yamaze dda okukola MOU ne kampani ya China lwakira Chinese Communication Construction Company okutunda emmwanyi za Uganda kampani ekola enguudo ate nti nzikugamba ate bagambe Vinci Pineti tusewa mmwanyi bagambye alinayo omusiri gw'emmwanyi gwamanyi wadde alinayo wammwanyi kati bano abeerwa Shamaire bamanyi wadde emmwanyi bebazitunda bebazisunsula kakati ekizitwaza already bagenda kukola nga bebakola ebikajjo osangemu bamadivaani bameta kati nazino emmwanyi bagaye mwe bakibinge mwenna mba mwagala okutunda emmwanyi mwegatire muno ekinaavaamu nga bano banyigiriza ebbeeyi kwe bagulira ki emmwanyi kati nja kuwa example kati waliwo coffee boom olw'ebizibu ebiri Brazil senga tetwabadde ku forces of demand and supply nga waliwo awo omumakati agula emmwanyi ye yandisirise kino nga yakirimu waggulu eno yekka nga mwe abalimi eno
azibagulako ku bbeeyi ya buki ya bulijjo kubanga temwanditegeera kutegeera akatale muki mu Europe kali waggulu kakyuse senga kati ono yonna rupiya yamutwala kyova laba UCDA ng'ogyeko ogwo omulimu ebaddemu etunuulira akatale k'ensi yonna nga bwe katambulira naye waabalimi obulowoozi ga kati emmwanyi tebabaseera tuli wano mutambulire waki mutambulire wano ne maama azaanika wali n'amanya wawulira wano amawulire nti kiro y'emmwanyi eri ku mitwalo 2 nagamba nti awo akatasa kange kali mu kilo 3 kati senga ekyo kyabaddewo ng'ekiri mu bikajjo kyekiri ewaffe nazo kampani already zabadde zatwaladde emmwanyi kino zandibadde kyesirikidde bo bali mu kulya lupiya bizinesi ogimanyi nawe n'ogenda n'osanga wali ekintu nga bakidondola ng'omanyi bw'okizza wano osobola okubatemyako osobola okutemya ku bali abayiba sente abange biri wali bagamba bugabe wali era bagamba bugambi mugende nebiri mu sitowa mubinguze yonna n'ogikaza n'okiretano n'okikuba abagamba tosobola teri businessman ajja kukolera ba mwoyo gwa ggwanga obwo kubeera waki kyova olaba beeyi ebikajjo buli kiseera erinnya naye ekikajjo koona akirima ebbeeyi tekyuka meta wali ogenzeko ewa madivani twabaddeyo ne Katikkiro juzi ayina n'ebisaawe by'ennyonyi amakolero g'amasannyalaze era ali mu nsi ki ddala neyaffe power shading tevaako biki tebivaako yazimba ey'amasomero naye mwatambuddeko mu bamulirwana abe obwavu obulimu abali envunza ze zibalima mu bigere abasoga bemulaba so kati n'emmwanyi kye baagala tuddeyo tubeere abayinike tubeere abaavu nkubuulidde nanyinyonnyodde wali nti emmwanyi boogera ku mafuta bino byaba bazimba ebisaawe bataddewo national oil senga tusima amafuta gaffe ku current price olwasitoola empanvu tusuubira tujja kufuna biliyoni 22 eza dola mu myaka 2 mu ekyo naye ng'olwo ekidomola baro egula $5 kati egula 10 kitegeeza ezo ze biliyoni 44 ez'emmwanyi senga tufuna million bags 20 tugenda kuba tufuna biliyoni 3 eza dola mu mmwanyi nga n'omuwendo guno oguduumuse teguliiwo olw'obungi tulaba tutunda eggwanga mu myaka 25 lijja kuba likola biliyoni 75 n'olwekyo ddiiru y'emmwanyi mu bulamu bwa Uganda kya bbeeyi nga tetwetaaga na kintu kirala okusinga amafuta Katonda gatuwadde kati olaba bino byebagamba okuteeka waliwo ebitongole ebitunda golodi ebweru tebiwana musolo genda otukekeyo ebukuya gye basima ebirombe baava bawedde emirimu kino kyebaagala kituuke nate basima kya bugagga kati kyekyagudde ku byennyanja wano kumanya ebyennyanja byatabuka ne bitutaamaku twatuka ku level wano naawe gwe nange empuuta tetukyagisobola kuba kiro y'empuuta esinga ey'ennyama ebbeeyi ekyennyanja ffe kyetwalyanga edda waliwo ebyennyama bitamakanga sobola nga tetulya buno busalemu omwakwata kiramba bafumba babala muli ng'emmwanyi zagize nga ddajja bagamba abanange mwebaleregegwa mwebala okunoga n'agenda n'agula ebyennyanja buli omu kiramba bameka kati abakyakisobola babutemanga bagula kimu era balyawo ebijanjalo bakubuuza wali ababitema tuteme famire ne bakisala obulere kati nga ne supu takyanoga n'olwekyo kyova kati tulina okubiteekamu kala bateekamu kala yabinzaala waliwo kyebayita kala naye tikiyinza kala lwa supu kubanga waguze kimu olina okiteekamu amazzi famire yonna ekirya so n'ekyennyanja kyafuuka ekyekekwa omuntu wa bulijjo olaba nefire kati tetukyamusobola yegwe firo kyamulaba agenda wa bamulya Kongo wano abantu baffe ne basigala nga n'ebirwadde ebya bulijjo kwasako biki bibaluma nga temuliraanyidde Victoria esinga ebyennyanja obulungi n'emmwanyi esobola okutuukawo
ebyo bino ebyo biri mu Ministry ya Agriculture gye babatwala so n'omukulu amanyi takulimbalimba kyova olaba kati yavuddeyo ayogera alowooza tuli bagwagwa tugenda kudda kuje tuve ku bwakasobeza bwa sipiika yagambye sipiika abo bandekere nze ngenda kubaddamu kyova olaba kati buli kirayi afulumyayo ekiwandiiko tumugamba ensonga ezo bbiri emmwanyi ziveeko sipiika alina okwetonda oba alina okulekulira ezo tetuzivaako ne bonoyisa ebiwandiiko ku makyawo lweggulo ebyo sebo mukulu pulezidenti tukuwulidde onyanukula akantu kange kali nabuuliza nti lwaki ekintu kino kisinze kulabikiramu mu abopposition abakitembeeta nze ndi chairman wa Buganda Parliamentary Caucus simanyi jjo Buganda Caucus endala zo zigamba ki ku kintu kino ye caucus esinga okubaamu abantu abalima emmwanyi ate buli lutabaalo lubaako abalukulembera mwe bagabe ffe bagabe baalwo kyova mu babaka abalonze tebavudde mu Buganda bokka namba ebitundu ebiri abantu egaseeko abawerera ddala bangi ku nsonga y'emmwanyi n'olwekyo tanawo kyatugamba so kiri si kituufu nti opposition but also opposition etasobola kwogerera muntu anyigirizibwa yetoba opposition opposition ye mukongozi w'abatalina boogerezi it is a cardinal role nakyo tetusobola kyenenya omulama gw'opposition bwe baba abantu banyigirizibwa muteekeddwa okuboogerera eddoboozi lyabwe ne mulituusa lyaba voice of the voiceless n'ekyo nakyo tetukyetondera kuba ndabanga gwayagala okugamba nti ekyo kyabyabufuzi no eyo ye cardinal role actually ensi ekigiteekezaamu opposition kucekinga excesses za government kati olwaleero eno yembaga yenyini ey'opposition ku mirimu gyayo singa esirika maliga nti n'abaopposition ne batuvuddemu sinewe mwandegere nti nabo betubadde tulowooza tebe batwogera nabo bali kukyesirikidde kyova olaba omusajja omu gwe nayigirako democracy bamuyita Michael Kuma yali gavana wa New York emabegake yagamba democracy talina makulu okujjako ng'abo abalina omukisa okufuna omuzindaalo oguliko na amplifier be basituka okwogera ebigambo byeboogera biraga okunyolwa obweraliikirivu okutya kwabo abatalina mukisa kukola ki era ndowooza tetukola ki kitukola we are simply a voice of the voiceless abatalina mwasirizi betwasirira so kino no si role ya position two tulina bakaba parliament mukukadino role ya babaka ba parliament kwe kucheckinga excesses za government as parliament as an institution kyova speaker beyalaze partisanship mu nsonga eyo bwakasobeza obutaliko muwendo olwebo nga tumaliriza nsaba ozzeemu amaanyi abantu baffe abalima emmwanyi addala mu kifu kitundu ekitulwanyisa kino si kubumalamu mwanyi okulwana kwaffe kuwongere kubateekamu maki maanyi okulwana kwaffe ebeera ensonga lwaki mwongere okusimba ki lubaala embeera nga n'embirokoka zeki kwotadde n'olwekyo ffe tulwana ogamba nti gwatanasimba mwanyi dukera mu nnimiro okole ki osimbe tulwanirire nga gwoziira naye tetwali tetujja kulwanira nga era ekitwogeza kati lwakuba weeziri senga teziriiwo sente tunakitnolwekyo kampeni gye tuliko yakumanya nti mwe abalimu emmwanyi ekiseera kyonna munaba munyigirizibwa abasirizi tujja kubaawo so it should encourage you more n'olwekyo neyaziza omukisa guno okumpeereddwa mbeebaza nnyo ngamba abantu mwenna nze benyinako obuvunanyizibwa direct eba Buganda naye n'abalimi b'emmwanyi bonna nti betuba tulwana ku nsonga zino cardinal principle yakulemera ku nsonga etteeka terinayita tuli mu half time tukyalina obudde era buvunanyizibwa bwaffe ffenna
abalina chance ku mikutu gyaffe mu spaces zonna bwezitulina ku Twitter Zambezi leero tumukendeeze tuteekeko obutoni mwanyi terimba wakiba oba olemereddwa teekako yamwanyi tekolaki yamwanyi terimba fe wetuli tujja kulwana okukola ekisoboka kyonna n'obusobozi bwonna Mukama Katonda bwe yatuwa. Amina. Tweyanziza nnyo tweyanzege bwetyo bwe tubadde ne Honorable Hon Muwanga Kivumbi omubaka wa Butambala ate era nga ye ssentebe w'ababaka abava wano mu Buganda. Omulamwa Mwanyi Terimba. Nze Kamulegeya Akireewo Kiwanuka, ayi Katonda kuuma Ssaabasajja.